Mama wa Segirinya Muhammad omubaka omulonde oweka wempe North. Mama we atambu denga yole kila wali kuparlamenti. Wabula abade mumaziga gamanyi abade akaba amaziga. Ngachikula gredanti omukazi ono alina obulumi kumutima. Wabula ye abade asaba. Asobola kubanga alaba speaker wa parlamenti Jacob Oulanyah. Amuyambe mutabani we asobola kubanga afuna obujanjabi. Kubanga esawa zino embeera Segirinya Muhammad jalimu. Mbeera nzibu ddala alimu critical condition. Na ya atete mamu kiliza ku accessinga buja anjawi. Ila boboju kila bulunji. Emabega kwa ulu ya semba yu kulabi kila mukoti. Omusajja yakaba maziga agali agamanyi. Ngagamanti esawa yonna alabira danti obulamu bugenda. Na hii abasajja bamuganye okulaba nti afuna obuja anjawi. Ila koti emasaka yalagira abakulu abatwala amakomera. Bakole chisoko kachona balabe nti Segirinya Muhammad afuna obujanjabi. Na ye era still tewali kigenda maso. Bakalagira efunda ziringa satu ngabaga mati. Mukole chisoboka omusajjo afune obujanjabi obwenjawulo. Na ye era abakulu abatwala makomera tebalina kye bakulawo. So ne webuuza kiki ekigenda maso. Era yasonga lwaki mama wa Segirinya Muhammad atambudde nagenda wali ku parliament ngakaba amaziga agamanyi ngayagala kulaba speaker wa parliament Jacob Oulanyah amuyambeko balabe nti mutabaniwe afuna obujanjabi. Kubanga isawa zino embeera jalimu tebamukiriza kufuna obujanjabi, tebamukiriza ku accessinga abantu be aba family. Kati bebuuza kiki ekigenda maaso. Era mujukira bulungi emabega kwao ababaka ba parliament bavayo ne bagezako kuleta esonga ya Segirinya Muhammad ne Allan Ssewanyana na mparlament na yati speaker ya jibu saamasu Jacob Oulanyah. Kakati abantu ne webuza ki ekigenda maso. Bano babaka ba parliament basana okuweva respect omusajja mulwadde muyi na yati mumuganye kufuna obujanjabi. Kati ekigenderwa kibera ki mwagala omusajja afe oba. Wabula yesonga lwaki omukazi ono ye kubidomulanga akabi amaziga. Era emabega kwao yavayo na saba President Museveni, President w'eggwanga nga musaba amuyambe akole ekisoboka kyonna kyonna mutabani we asobole kubanga afuna obujanjabi. Bamukirize asobole kubanga afuna obujanjabi, bamukirize asobole kulaba nti badokta be bamulabako. Naye embeera jalimu embeera yeyongedde okutabuka. Era bano tebacha ina nasubi ntobo mtu wawe asobola kuona. Embeera yewecho wechali na ye Segirinya Muhammad omubaka omulonde oweka wempe North. Tuino kumanya ti tumusabira. Embeera esobola kubanga eterera na ye esawa zino ekiriwo omusajja bacha muganyi oku accessinga treatment. Na inga mchimanyi ti embeera jalimu embeera nzibu ddala. Embeera Segirinya Muhammad jalimu tosobola kubeerawo nga tufunye bujanjabi. So embera ye sofa wetu wechari. Na ye the buzz yuji wetu kulaba tukutu sako updates zona. Na ye egwanga lya fe tetumanyi jeridaga. Chino chitegeza achi. Eri omuna Uganda omuntu wabulijjo. Embera ye wetu wechari sofa. Na ye tuino kumanya nti Segirinya Muhammad tumusabira asobola kubanga afuna obujanjabi. Umusajja aterere. Na ye tetumanyi oba kinasoboka. Embeera bwetu bwechali tovaako kumukutu the buzz yujife wetu lio kulaba ntukuwa updates zona. Era gwe atana wa kusubscribinga subscribinga unyigene kukadeka notification osobola kubanga ufuna updates zona mu entertainment.